nze siri mu mudu nze simpuli asibyagala nze sikati bulina kwagana kwa excuse mugayerochi kibada cha zererochi kwa no mtwe guno malerochi enkuba etonya agana kuwa ne statements ezitalinya makuru mugambo wote waliwo yagawe yampereza message na ngamba mukazi na namugambi oku apeko na ngambe enkuba etonya chokange akabozi kasina kumira mu nkuba kadala statements agana kuwa esategereka enkuba etonya sobola kuwa atenga akabozi mukasinga okunyumira olaba awo abatandisa okukola obwenzi aba tachaina na statement za kuwa batayina kyaina na excuse ekirala kogenda okulabira nti omukazi olubi yatandisa obwenzi. Guys, welcome back to my YouTube channel. And I'm going to be on the blog. I'm going to be a sweetheart. Ngenda kuberanga mbabirako ku bintu byoyinza okulabirako omukazi omwenzi mukimanyi wali abakazi abenzi naye nga oyinza okuberanga mukimanyi nti mwenzi naye walabe wonotusinga ebintu bino wammanga bengenda okweyanga mbayitiramu okyakakasa nti omukazi oyo ateeka okuba muki mwenzi waliwo client wange bambe yabadambuza senga alabira kuki omukazi omwenzi kakati mukwane kibuzo kyo ngenda kiddamu olwaleero abakazi abenzi bali anje bakola bino bendeendo okweranga abaana wammanga naye mukwano nga tunatandika obanga olukya please kindly subscribe to my YouTube channel and subscribe nga teka kakade in that we went take a video obeera okalaba kitegere obe nga tosuwa kati follow nga ku Instagram obe nango mazi teka kakade mukwano banga tona follow nga ku Instagram yanga at kasuma69 ya Instagram ya fe and ku Facebook at my official mukwano obe nango follow nga I'm going to go to the house. 100% kale kangambe 99% abera tandisa okwera nga akola obwenzi okitegeera mukwano so ekyo njagala mbeere nga mukola ki nga mukimanya omukazi kasita atandika obwenzi alekera awo n'okuwa ekitiibwa ekirala omukazi kasita atandika obwenzi atandika okukompeyaringa era ekyo nakyo kiriwamu kumpi ndowooza n'ekitiibwa nti omukazi eyali akubuuza nga afukamidde atandika okubeera nga akwesimbako omukazi eyali ayogera ngaolayika oyogera tayogera agenda atandika okubeera nga akuddamu atandisa okukompeyaringa n'abalala ina gyagenza tebamuziina byotamuziina agenda atandika okubuuza mukwano kwatatwalako banno out wabaki awo nno ngaomanya waliwo yamututeko out mukitegeera waliwo yamututeko out kale atandisa okunotisinga byotakola natamanya nti abantu banjawulo natamanya nti oluusi obeera bizi onoonyeza baana ssente oluusi oba bizi ofuba kulabanga naye omunoonyeza kyemunaalyo n'asasula rent kino kiri mwekitegeera so atandika okubeera ng'alina obuntu bw'atandika okwerondalonda bye yali takola before mwekitegeera atandika okubeera nga yerondalonda akompeyaringa ku bantu abalala ayina ebigambo byakyokubeera ng'akozesa kuba tuyinza abakazi tetulina nnyo okozesa actions wabula tutera okwogera we always speak our mind ekibaawo tutera okukyogera embeera nga waliwo yantute out nja kugamba gwe nga tontwalako out ye bannayimu abatwalako bannammwe out abalala batwala bakazi baabwe out gwe tontwalako out omanya waliwo yamututeko kali atandisa okubeera ng'akolaki akompeyaringa ekirala ki omukazi oyo buli lwe munaabeera nga mufunyeemu oluyombo agenda kubeera defensive bw'atya nti wayebatekawo n'omuntu nga mulina oba kyekukanyumingako tugeze wano mugamba mukwano wakyuse mukwano kino n'aleete ayinza okutamansa bwenti kati oyagala kugamba nti ndi mwenzi oyagala kugamba netanitokola bwenzi tokimugambye naye ye yakyeyogeredde
Okitegeera batera okikola bwe batyo. Oluusi olina ensobi endala gy'obadde omugamba oba oyagala kumugamba ku kintu kyanagamba era kimanyi oyagala gamba ndi mwenzi. Naye nze era kino naye nze era kiri batera okukozesa statement bwezito. So mwegendereze nnyo ebigambo byafulumya bibeera ne meaning nene fedetera actinga nnyo most of the time we speak our minds. Okitegeera mukwano. So ekyo kyo kiyinza okulaga nti omukazi bili yatandise okukola obwenzi. Okitegeera sweeti. Ekirala mukwano kwogenda okulayira omukazi nti bili yatandise okubeera ng'adibaga kwe kubeera ng'omukyala oyo akaboozi takyayagala kakuwa. Okitegeera aba yatandise okufunayo abalala abamuddiisa abalala abamuziina ebirala. Okitegeera kati bw'aba takyakulabawo ojja kutandika ye mukazi nga muli mu kitanda eyali wali okwatako n'akyukirawo ne mutandika akaboozi nga kati mukwano w'omukwatako akuba omukono agenda kubeera yeebakakubya omugongo agenda kubeera akola ebintu bye wali tomulaba mu buso. Okitegeera awo manya yatandise obwenzi wabeera nga tenda kutandika aba abulowoozaako ng'ayagala kumukuuda sebyo njagala mbeere nga mubimanya koza abakazi ebintu bye bakola bingi biri ng'atandise obwenzi akaboozi kaba takyayagala kumanya batakyayagala kuwaako. You get okitegeera mukwano kati ekyo njagala obeere ng'okiteeka nnyo nnyo mu mutwe gwe mutandika okumusoma abakazi wenze wembeera omukazi wabeera ng'akyayagala omusajja bulungi nnyo akaboozi aba akaagala almost buli lunaku buli kadde aba n'obwagazi naye kasita owulira ng'atandika okugamba nze siri mu muddu nze simpulira sibyagala nze si kati buli lunaku agenda kuba n'excuse mugaye leero ki kibada kyazze leero ki mukwano mutwe gunuma leero ki enkuba etonya agenda kuwa ne statements ezitalina makulu mugambo tewaliwo yampeereza message nagamba mukazi namugambye ampeeko nagambye enkuba etonya kyokka nge akaboozi kasinga kunyumira mu nkuba kalaba statement zagenda okuwa ezitategereka enkuba etonya sobola kuwaako ate nga akaboozi mukasinga okunyumira olaba awo aba atandise okukola obwenzi aba takyalina na statement zakuwa aba talina kyalina n'excuse. Ekirala kwogenda okulabira nti omukazi wo bibi yatandise obwenzi kwe kubeera ng'atambulatambula agenda kutambula yali akugamba nga anaavaawo ewaka agenda kubeera atambula nga tomanyi odde ewaka nga taliiwo era akugamba mba wa mukwano gwange gundi mba wa mukwano gwange gundi mba nira ogenda mukyalo oluusi ogenda okuba mukyalo nga twayamuyise oluusi tebannaba na kumulabako awo omanyi atandise okukola obwenzi atandise okufuna excuse agende mu lodge atandise okufuna excuse agendeko out agendeko naye nga kyennyo bakazi bannange kyennyo kye tuba tunoonya mugenda kufuna ebirwadde mugenda kufuna ebiwuka bye mutamanyi mugenda kweyonoonera okufumba amaka gaffe omusajja wo abeera ng'alina ekintu ekyatukkiriza tuuze wansi omugambe nti mukwano kino sikyakitegeera. You get my point omugambe mukwano ennaku zino waya zikyaziwulira akimanye. Okitegeera omugaye mukwano oluusi nga tukyanuunako wansi nuunaye obanga owuli okyagala mugambe ekintu ekyandikwetudde okukola obwenzi kimugambe mugaye mukwano kino mugaye mukwano njagala kuntwalako ku beach ajja kuleeta. Okitegeera okimugambye rather than gwe okutandika tokinoonya walala kubanga ebintu ebibeera kuba muntu butini obutera ennyo okukuuza naye omusajja kasita obeera ng'omutuuzizza wansi kino kiri waffe abakazi ebintu ebitubba omutima tebiba bingi omukazi ajja omutuuzewako omuwemmere omuwe ssente omuwe buli kimu naye ngaomukuumira waka atuuke ekiseera afune omuntu amutambuze out amutwaleko ku kiraabu nga toliwo oli safaali amutwaleko wali amutwaleko wali ebyo byokka bigenda kubeera nga bimukyusa obwogo omukazi eyali akwagala omukazi eyali akufaka eyali akubiibiita byonna bigenda kukoma. Okitegeera mukwano naye nga kyennyo kyekifa bambi amaami omukyala muwe ka time cause tebiba bingi byetunoonya tebiba bingi buba buntu butono nnyo omukyala muwe yaakadde wansi ne wayi tulako naye muwulirize mukwano ki ekikuyigiriza mukwano buli olunaku we lusiibe naye wabeera nga tufunye nnyo obudde naye wookomawo muweyo ka time muli waka mulimbuliri muli mukitanda mugaye mukwano olunaku olusiibyewo lutya lwaki okomayo wakano tabuza mukyalawo olunaku olusiibe okomayo waka mukaka.
mwenkanye mumaze okulya muli mu kitanda muli ka pilotok mune ka pilotok every day before you sleep omwe mwana omuna wali wadde mutya kiki ekikunyigiriza owuliro ti how do you feel today how was your day omubuuze so that at least yamanya nti my husband cares oba my man cares omera nga temuli bafuna take an initiative mukubire owamuweleza akasimu gaye mukwano Sibyo chali chomo, nyote chati, like omubuze, at least ya manyeti ufayo, omubuze, chicha uinacho ya gala, you need anything, uinacho ya gala ukulagako, omubuze, omuntu ngobo, mwandibulete doku welangazi, adiwaka, manga jeff maizafu nyebi, ukatevi ukatia maizafu, nisabu, mshitega ya kuwa gori mbula mbwe, waliba mbali, na yate mbwe mbula mbwe, mshitega ya raso, ukwe wale, yuvangu, communication is very important, and omukazi wa gama, timuke wa Mandagarumwe, Wagamaga, who is Namzine, Nava Chala, Omani Waven Angal, Yakamoza, Kagaravaka, Nakamwe, what only would she, but Chichigana, who walk home to walk, than it were better than one. Peredem, so what up, Veranga, Abram to Tams of Bush. I want to give a big shout out to Alan Cash, Kwano, Alan Cash. Alan, and don't say abanange. Mwabiri, mwabatokupani vangorwale no mkwano. Mwabanyo kuferanga mwumpagira walai, msima, nyo. Don't say mkwano. Paka said. Mwabanyo vwagizi. Alan Kashi wale kufera mgroup bami. Don't say asima nyobo ni mgroup na yesu na wakula ba mkwano. Joining a group. Fena chwerenga tunumirwa. Yane todi, todi wangomu vwati. Naye mtumiddeko mbaga nnyo mikwano mubeere bulungi jako mbala mukana wakaddako ne mukwano gwange nerabidde erinnya yambuzza ekibuuzo ekyolo kyekiviirako abakyala okubeera nga benda nawe mtumiddeko mukwano balekuleta topic kwagala nnyo mubeere bulungi mikwano mwa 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 mwa